والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تميبزي الله سبحانه وتعالى بيانجي رابي بيانجي بياتوا أوليدنا بيو سينجري تشوبولام وكبيرا غاتات كوميزا هو إكساس ومنو ديو مولارا البانغا قوانفو كفارتواري وانو تميبزا الله سبحانه وتعالى إتشينجرا تشوب سلام nkaka santi kyatugasse nakyo mu nyumba yeeno wadde era nga bifaanagana nga bwe bibeera tebakulimba nti ffenna abali wano tuli basiraamu mu maaso ga Allah. Tebakulimba nga bw'otulaba wano ffenna tuli basiraamu mu maaso ga Allah. Tebakulimba naye walilahi alhamdu, wakati waffe naffe kyetulaba kyekyo nti tuli baki, tuli basiraamu. Tumusaba Allah subhanahu wataala atukule basiraamu, atuwangaze nga tuli basiraamu, atutte nga atuttira ku busiraamu. Tumwebaza Allah subhanahu wataala okubeera nga atuleseewo n'atutuusa mu mwezi guno gwa Ramadan ogw'omwaka 2445 mu myezi gy'obusiraamu. Tumwebaza Allah okutukuŋŋaanya mu ngeri gy'atukuŋŋaanyizaamu. Ekifo kyokka waatukuŋŋaanyiriza nnyumba mu nnyumba ye, mu nnyumba ze, ombaka yagamba nti majitamaa qaumun fi baitin min buyutillah. Abantu bayinza kuŋŋaana nga bakuŋŋaanidde mu nnyumba, ku nnyumba zaani? Mu nnyumba za Allah subhanahu wataala. Zo ze ziriwa wa anna almasajida lillah, wa anna almasajida lillah. A'dhirun. Nyumba za Allah, wa anna almasajida lillah, za nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wegombanga nnyo era ekyenyumiririzanga mu nnyo okubeeranga otuddeko mu nnyumba, mu nnyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Nga n'ensonga etukuŋŋaanyiza mu yo bwe kubeeranga yatiluuna kitaabu Allah wa yatadarasuunahu fima bainahum, kubeeranga bijjukanya ku mateeka, mu mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an lakum, mbozaayoza okubeeranga jamaatum mukuŋŋaanyiza baina wakati wa sharafu lmakan wa sharafu zaman wa sharafu almaqsud, mukuŋŋaanyiza oba kikuŋŋaanidde kummwe ebbeeyi y'ekifo, ebbeeyi y'ekiseera n'ebbeeyi y'ensonga ebakuŋŋaanyiriza. Saba Allah subhanahu wataala byonna bituweemu obulungi. Baganda bange ne bannyinaze baŋŋambye nti tutunuleko ku byenfuna n'obusiraamu. Mwembaseerabidde
وما أطول الموضوع kigambo kibangambye kiwanvu noonya w'okitandikira ne w'okikomya ne wakola wadya ne wakusobera naye ky'otasobola kukola kyonna ate era tokireka kyonna obusiraamu nzikiriza enzijubu Allah subhanahu wa ta'ala gye yateekateeka era n'agijjuza Muyamaru kujiteka teka na ajijuza uli isonga yayo. Oruono na ajiturondera tumere muyo. Aliyawma akmaltu lakum dinakum. Wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yunnea yetuetaga Allah subhanahu wa ta'ala ya bijuza. Nabijuza mbu silamu uno, bwamala n'abutulondera ebeere enkola, mutuwangalira era mutukolera buli kyonna kye tukola. Bw'obanga oli musiraamu, bala man aslama wajhahu lillah, bw'oyonjanga n'ojeemulukusa ekyenyi kyo, ng'ojeemulukusizza ku Allah subhanahu wa ta'ala, ogezangako okukyekinga buli kyogenda okukola okulaba ng'okikolera mu ngeri eyo gye walonda ey'obusiraamu. Okusooka obusiraamu bulondenga lwa kubutegeera na kubumanya na kubwagala na kubwenyumiririzaamu. Tobeeranga musiraamu nga bakukaseemu bukasi. La ikraha fi ddiin. Tobeeranga musiraamu nga bakukaseemu bukake. Beeramu omusiraamu by choice. Ng'omukozi otya ng'obwesiimidde kati bw'obulonda n'oga nti nze ndi musiraamu faayo okulaba nga buli kyonna ky'okola okikola mu ngeri ya buki ya busiraamu mukkirize tuli basiraamu insha allah n'ebyenfuna tukkirize ebyenfuna tubikole mu ngeri ya busiraamu eyo ye bottom line Tubere basiraamu abakkiriza tuli basiraamu na buli kyonna kye tugenda okukola kigwana tukkirize tukikole mu ngeri ya buki ya busiraamu era kye tuba twenyumiririzaamu era kye tuba tweyagala nakyo Allahumma ahdib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa kaffih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan Allah twagazisa obusiraamu otuwunde nabwo era bw'oba otuwundira bwe bubanga bwe butulabikira obulungi nga bwe twenyumiririzaamu bwe tweyagaliramu ekyenyume kyamwo obutali busiraamu n'obujeemu n'obuwakanyi ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bitutabise kibeere mu ngeri ya kulembera na kulemberwa kibeere mu ngeri ya byafuna kibeere mu ngeri gye tuwangala ng'abantu kibeere mu ngeri zonna ez'obulamu bwe tudda mu mbeera eyo ebyenfuna mu busiraamu obusiraamu bulina ennambika ya njawulo kubikwatagana n'ebyenfuna naye obusiraamu bumanyi nti ebyenfuna kya bbeeyi nnyo eri omuntu omuntu yenna sa ate obusiraamu bumanyi nti ebyenfuna kya nsonga nnyo eri omusiraamu ebyenfuna kya nsonga nnyo eri omuki eri omusiraamu kubanga birina ebintu bibiri ekisooka kyewandirabye nga kye twandireese mu nnamba bbiri naye ate kye kigenda okukulembera baganda bange ebyenfuna ne bw'olaba tetubibuusa maaso ne bw'olaba tubirowoozaako ne tubitunuulira omuntu tasobola kubeerawo omusiraamu watali byanfuna tosobola kubeerawo watali byanfuna olw'engeri ebbiri asulu y'okubeera kwaffe n'okutondebwa kwaffe Allah atuteeke mu nsi muno yatutonda lwa nsonga ya kumusinza
omuntu yenna Allah yamutonda lwa nsonga nkulu yakola kutya yakumusinza aya ezo zibasomerwa enkya neggulo Allah yatugamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun saatonda bantu okuggyako lwa nsonga yakunsinza bwe kiba ng'ekyo bwe butonde bwaffe kwe kubeerawo kwaffe olina okukimanya akhil karimu omusiraamu omwami oba omukyala oli muvubuka oba oli muntu mukulu oba oli mukadde ti kathiru min al ibadat la taqumu bingi mu kusinza allah tebiyimirirawo okuggyako na byanfuna ensinza mpitirivu nga teziyimirirawo okuggyako nga ziyimirira na byaki ziyimirirawo na byanfuna okumanya bwe bityo bwe biri abantu abaalabako abakozesa ebyenfuna mu kusinza allah subhanahu wataala nga bo tebabirina baatuuka bakwatibwa obujja ne bagenda n'okubawaabira ne babawaabira wakati mu kwemulugunya n'okunoonya bo basobola kukola batya abatalina byanfuna hadithi ya abu huraira radiallahu anhu agamba nti bagenda mu bamuhajiruuni abawejjera abaavu bagenda ew'omubaka sallallahu alaihi wasallama ne beemulugunya ne bamugamba nti dhahaba ahalu dduthuri dhahaba ahalu dduthuri bil ujur ekituleese mu maaso g'omubaka wa allah kwemulugunya nti allah beyaggulirawo n'abawa ku ssente abalina ku ssente batumazeeko empeera mu maaso ga allah abatumazeeko empeera mu maaso ga allah betulaba nga batulese wala nnyo be bantu allah beyawaamu kuki yawaamu ku ssente so akhi l karim omubaka bwe yali agamba abantu abalina omugabo ogusooka waggulu abasina omugabo ogusooka waggulu mu bantu b'oku nsi kuno omubaka yagamba nti innama dduniya li arubaati nafar edduniya allah yagigabira abantu bangeri nnya mu mitendere ena mu hadithi ya kaabu bun ujura omubaka yagamba sal llahu alaihi wasallam nti ebintu bisatu mbirayirirako allah naye ate mbabuulira ensonga eno mugikwate wa uhadithukum haditha fahfadhuh babuulira ensonga eno mugikwate naga nti innama dduniya li arubaati nafarin edduniya yagabanwa abantu bana naye omuteeko ogwawaggulu yagamba nti abdun ye muddu razakahu llahu ilman wa maala abantu abalina omugabo ogusooka mu nsi be bantu allah beyagabira okumanya kumanya obusiraamu n'abagabira n'ebyenfuna nekibayamba okubeera nti bakozesa ebyenfuna byabwe mu kumanya allah kwe yabawa ne babeera nga bawangaala mu nsi mu mpangaala allah subhanahu wataala gyagala bawangaaliremu yagamba nti fahatha bi afdali lmanazil abo be bantu abasinga okubeera ab'ebbeeyi mu nsi muno balina ebintu bibiri allah byeyabawa mu nsi allah yabawa knowledge ey'obusiraamu n'abawa naki n'abawa n'ebyenfuna fakathiru min al ibadat bagada ba ibada nyingi okuviira ddala mu arukanu l isilaamu mu mpagi z'obusiraamu nga la taqumu nga teziyimirirawo okuggyako nga ziyimirirawo na byanfuna so nga ate okusinza allah subhanahu wataala yensonga lwaki tuli mu nsi hadithi esinga okwewunyisa hadithi ndozo ya abu waqid llaili ombaka yagamba sal llahu alaihi wasallama fima yarwihi an rabbihi aza wajal weyo byatujumiza nga abijjaku allah allah yagamba tabaraka wataala ti inna anzalna almaala mazima nze allah nassa ssente kyabuvunanyizibwa omuntu olwaleero okumanya weebuuza ssente zezaava allah yeyazissa allah alaga nti anzala almaala
emmaali yasanze yagissa munsi. Naye batubuuza lwaki wagissa emmaali? Allah yagamba nti li iqami sala. Allah yagamba nti nassa sente mu nsi abantu basobole okubeera nti bayimirizaawo eswala. Falmaal emmaali dha alaqatun eina akakwate kanywevu kanene nnyo ku butebenkevu ne ku muntu okuyimirizaawo eswala. Muganda wange, omuntu asaalanga ekyokulya mu nsawo akiwulira mu ekiri, ensaala gy'asaalamu eyawukana n'asaala ng'ensawo njereere, nga Usama amugambye nti owange tusiikane ku 7:00. Abantu abo ensaala yaabwe yanjawulo. Kati empagi mu busiraamu ng'oggyeeko eya shahada, empagi esooka ya swala gy'otwala ng'eyookubiri, Allah yagamba nti ensimbi yazissa lwa nsonga ya ibaada ya swala. Empagi y'obusiraamu ey'okusatu eya zaka, mu hadithi eyo Allah agati wa itaa'i zaka, emmaali Allah yagissaawo ebyenfuna biriwo lwa kuyimirirawo kwa zaka. Maa alasafu shadid, wadde nga kinakuwaza olwaleero abantu baleka yeswala, baleka yeswala. Abalina ebyenfuna n'abo ababinoonya abatannabifuna, ate ekyewuyisa bo baleka yeswala olw'ebyenfuna. Ng'ate Allah agati taddewo ebyenfuna lwa nsonga ya kuyimirizaawo swala, tetwabifuula. Tuga nti ayina anoonya sente tasaala, era ffe twabifuula nti abalina sente tebamanyiddwa mu swala. So nga bali Abu Hurayra be beemulugunyako bagamba nti dhahaba ahalu duthur, abantu Allah be yawa sente okumanya batulese wala, yusalluuna kama musalli, bwe babeera mu swala bagagga baabwe babalaba mulayini. Olwaleero kuwamanyira omuntu nti alina sente bwe butamulaba mu layini za swala, kuwamanyira abantu nti bagagga kwe kubeera nti mwana wattu bali bize tebasobola na kusaala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oli agamba nti tasaddi, lwaki? Ali bize akola, avuga kapikipiki, ali bize ali naaba omulimu obunyoma ofu, ali ku takisi. Mudu ensonga lwaki tasadde? Olabye nnyo, era kyabulabe nnyo. Ate kyeseyongera okuwera n'abo abaziwezezza, era beyongerayo bweyongezi. Kyobulaba nti akakwate k'okusinza Allah k'eswala nati n'ebyenfuna Allah yatuuka okukasibira gati rijalun, abantu babeera mu mizikiti nga basinza Allah basaala eswala. La tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssala, bamanyi nti sente ekigererwa kyazo eryenfuna kuyimirizaawo swala. Yensonga lwaki omulaba babeera mu mizikiti ne bwafuna ezifaanagana zitya tebalekaayo swala. Naye ate ab' omulembe guno akukakasa nti tasobodde kusaala olw'okubeera abeera bizi, ali bizi akola. Akakwata akali wakati w'okusinza Allah n'ebyenfuna kanywevu nnyo, nti senga omuntu alabankana n'ebyenfuna ku kusinza Allah, Allah amulaga mbafaafaagaliddwa obulamu. Ya ayuha alladhina amanu la tulihikum amwalukum, omusiraamu omusajja oba omukyala teka kutandanga n'obulankanyizibwa n'ebyenfuna. Wala auladukum, tukibuuke an dhikirillah, ebyenfuna tebibulankanya muntu okuyimirizaawo swala. Waman yafalu dhalik, eyasanga nga abulankanyizibwa ebyenfuna nebimulabankanya ku swala, Allah yamwogerako na kati faulaika humul khasirun, awo bafaafaagaliddwa obulamu bwabwe.
Atendo kubalo oza tiba isemu. Elie mfuna. Bwabisi sinkana na okusinza Allah. Elie mfuna biibirira. Okusinza Allah kuibirirewo. Ya ayuha alladhina amanu. Omusilamu yenomu olimuami woli mchala. Idha nudi ya lissala. Idha nudi ya lissala. Bwuri la kowora mkowoze. Gaba kowora. Haya ala sala. Sulaiman hafswa. Jangwe nye sala. Kisela kisola kituse. Bako la batia. Lerondo weluwe la unakuwa kutano. Mi yaumi ljumaati. Fasahau. Fasahau. Oyangu wanga stupid. Nogende nye sala jiba kowode. Ya kusanzoli mwerele. Toi na chokola. Wadharul bayiha. Leko kutunda. Leko kugula. Leko kutunda. Leko kugula. Okutunda no kugula. Tuna kunde kondi. Fa idha kundi ya tiswala. Swala wegwa. Fantashiru fil abu wa mtagu min fadlillah. Uwe mudeyo muno nyesenti. Muno nye defuna. Thalikum khairu lakum. Thalikum khairu lakum. Thalikum khairu lakum. Eto chakirunji jamuri. Ebyefuna telikutaba kanya kuswala. Ebyefuna. Biyimiriza wumu yimiriza swala. إنا أنزلنا المال لإقام الصلاة وإيتاء الزكاة حسبنا الله ونعم الوكيل اليوم كنا بيبي اليوم السلام كمان كبي بني زاوين سونا يوم كتوني بوقوي ليعبد ربه أسيز الله وين أكون السيد أسمروك وين عن كبي بني زاوين الزكاة أبي زاوين فجيم فجيزوم السلام يا الزكاة Abo mwarelo babita kutabulala. Abafu na sente. Epajia yobaka no kusinza na yo Allah. Mubienku na biyabwe. Baku nganye, aku nganye. Deba kwa mutabu. Waladhina yaknizuna dhahaba walfidha. Wala yunfikuna hafi sabilillah. Fabashiruhu bi'adhabin alim. Fabashiruhu. بعذاب أليم. أمدوا ينا فنا إبيان إبيان فنا نتبيب إزا وقسيزا الله وقوى الزكاة الله يمكن تويبا لكوة تكرا تكرا بيبوني لزمير وما كنا نعمان دقو يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم نعم الله قم الكريزان سيد سعد تذكرين يوم هذا ما كنستم لأنفسكم مبوحشن ومريرو الوسيتي بيفنا بيتوبة بياتاسي زنجو الله سبحانه وتعالى وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون بيفنا نوم السلام ebyenkuna byaffe ibiyimiriddewo kusinza nabyo Allah subhanahu wa ta'ala. Zakka y'obweteeka ng'ogitadde ku mabbali. Tulina ebyenfuna bye tukozesa nga si bya buwaze. Tusinze Allah subhanahu wa ta'ala bisadakat n'okusaddaako okwambeere ya bulijjo. Allah yatugatti lan tanalu lbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tukwata nituagala. Sima nyiyo matuchema agala nga sente. Allah katukwata sente zo. Mathalu lathina yunfikuna amwalahum fi sabili Allah. Bakwata sente zawe. Nima zeka mubitu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yagala. Emari ya yafi. Emyefune ya yafi ya kusinza nabiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Chechepe.
katonda bw'osobola kwawula byafuna na busiraamu byansonga nnyo gye tuli okuviira ddala ku mpaki z'obusiraamu bwaffe kubuyimiridde. Bw'obuuka eyokuna n'ogenda ku yokutaano, walillahi ala nnaasi hijju lbeit man istataa ilaihi sabiila, oba hijja oba umura, allah yagituteekako nga yabuwaze yabwatteeka, tuteekeddwa okgenda okulamula ennyumba ya allah. Naye olwaleero omuntu yeetaaga ebyenfuna eby'amaanyi, wetaaga ddoola eziri mu kakaaga bitaano, olwowadde 15 mu bitaano abagenda okutwala, wetaagamu olukumi olw'omukandala kakaaga bitaano, ayagala okugendeko mu kiraasi ezaawaggulu wetaaga 8-9 ng'ate olina w'ozijje, ng'ate wasigadde watambula, ng'olina ne famire basigadde balya. Allah yakituteekako ng'abantu omula erimu 13-14 millionsi 16 millions 2-3 ate eno ibada ya bei gye tuli, kati ebyenfuna mu busiraamu byansonga nnyo kubanga byeriibirizaawo ensonga lwaki tuli mu nsi. Omuvubuka omusiraamu yenna omuntu abaako nekyakola asobole okufuna sente, twogere mu lulimi lwangu, baako nekyokola okusobola okufuna sente osobole okusinza Allah subhanahu wataala. Ani asobola okuzimba omuzikiti nga guno? Ebyebbeeyi ebyetteeka biveeko, dakubya sunna. Man bana lillahi masjida bana llahu lahu baitan fil janna, omuntu azimba ennyumba ya allah omuzikiti allah amuzimbira nyumba mu janna. Wazijja wezizimba okufaanagana bwe guno ogera ziguzimba nati kyobulabanga eggwanga lyaffe lijjuddemu mizikiti gy'abantu balina byanfuna bali abawarabu buli muzikiti ogusangako akapande eyo tabarruu ya fulani mu imaarati, eyo tabarruu ya fulani mu kuwaiti. Aina antum mwe bannayuganda ejjamu jiriddawo buniya ala nafakati fulana, ejimu gyazimbibwa nakati ezo sente za mukyala gundi. Wanika ku mukono gwawo omukazi ng'olina omuzikiti mu ggwanga. Ebyo byomala bira ddala nga si byabwe, byomirimu gy'abasajja. Ani yakugamba? Allah yagati inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat mpaka walmutasaddiqina walmutasaddiqat, tuddukira wamu ng'abasajja bwe balina okuba ne sente ne bazimba emizikiti, n'abakazi gye bali nga bafuna sente ne bazimba emizikiti. Ogugwa guluwa sente zakika zikola ki? Ebyenfuna bisinzibwa nabyo allah. Ana wakafiru liyatim kahataini fil janna, omaga kati nze nayura mulekwa alabirira mulekwa tugenda kubeera bwetu ti mu janna ya allah babi bwetu tinga bulaba engalo zino. Wa ashara bi usbu'ai al wusfa wassababa, nabalina agaja bwati owuwo omu akulemye okulabirira bwononya mulekwa. Mwana omu gw'ozadde omu akulebye okulabirira bw'ate onoonya mulekwa, bamulekwa balabirirwa bantu abasobodde okulabirira abaamwe nampisaawo akasente nakati banoonyezeyo kamulekwa nakateekamu sente ze. Ogenda kusomesa mulekwa gwe oba ogenda kumwambaza oba ogenda mmusuza, zino charity za alwaqati, bantu abateekamu sente balabirira bamulekwa sente z'abantu basiiza nazo allah. Aina nahamu fetuliriddawa sente zetusiiza nazo allah
tekizikule ezensonge nnyo okubeera nga zikulina kaka kwate kotalabanga obunene amaka gaffe ibada fe tetuli batambuze tetuli batambuze bwe tunaaba bakumala bwagazi bwaffe wafibutwa ahadikum sadaka bwe tunaaba bakumala bwagazi bwaffe فابتغوا باموالكم نونيا نسيتزو محصنين غير مسافحين ونون يوم جارة كلمة رايا عربكم سيكون وموا وسا نيمو قسنسا سيتزو وكي نوكم وغيرمو عبد الرحمن يدوك مدينة ومكا مكتني سعد amugati kuwadde sente zino katitompa sente zo kuwadde omukyala kantono gwe nawe akati n'omukyala womusigaze walakin dulluni ala suk ndagirira akatali tekali ngende ekole sente ndagirira dulluni ala suk ndagirira akatali tekali ake madina nagenda mukatale madina natandika okukola waita akaseera ومبكى مسانغا ربك مرونجا نيريرا نغا توسيكو نمكا تماهيام عبد الرحمن نغا تون نيريرا مون نيريرا ينجاور نمكا تزوجت مرأة من الأنصار ذا قولا من نوسي زمجان بأنصار وباربا وناغانا سيدة نومكاز ناكين دارافنا سيدة زيزي واكا دوك مچانغا واسي زمكاز ويتي روتو چه شفن مسات وموددت نمكاما توزن نوات من ذهب نمغوريت اما يدغال جولد بدايو غاري وبتو تامبليا يوما توبالابي يو دبي وبالابي سعودي عربي يانغو تامبدي نابو اما دوكا غا جولد بارينغيزامو مارينغيزي مياكا ركومي هي ماريغا اما سيلام باكواتا جولد نبا موها باتيار نبا موانسا اما كازي ماتو ماتو ساوكا فايناسي ديانفونا لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله أما كسد ونبي لنا نبي أنفنا الله يقول إلى عمر ولتيف مجال ولتيف تفعنا لنا عمر الصديق أوام فنيا على بني ومنقري أوام فني أتنك يا أبو وزي ومن قدر عليه رزقه نوي الله واكي نرزا mubusente bwobwo obutonde obwa boda boda falyunfiq ibaade eno ateeka ogikola alabirira abantu be mima ataahu llah mubutono allah bwamuwadde ebyenfuna abaganda be abasiraamu latala bina alkalaamu bigambo byandibadde biwaavu ku nsonga eyo nti akakwateka ebyenfuna n'omusiraamu n'abasiraamu kanywevu nnyo olw'ensonga ennene ti ebyenfuna bye basinza nabyo allah ensinzo ez'obwetteeka ez'obuwaze n'ensinzo ezitali za buwaze siraamu akola sente asobole okusinza allah waliyo ibaada ennene alishukuru li waliwalidaik okulabirira abazadde bakuzeegwa okuzeemu bote bakyasobola kweriisa tebakyasobola kwerabirira ennyumba mwe baabazaalira ekaddi ye baagalandala katyogenda kukola oti abantu bakozesa sente zaabwe ne baluna abazadde baabwe mu byalo ne babatwala mu malwaliro ne babajjanjaba ku buwanana bwa sente ne babazaayo nga babakoledde shopping ennyumba ne bazimenyamu lwe baabazaalira nga zikaddiye ne babazimbira ennyumba nabo ne basanyukako ibadaati nene za bbeeyi n'ebirala n'ebirala bw'ovamu ebyo ebyenfuna bya bbeeyi n'obusiraamu kubanga qiwaamu lhaya obulamu n'obwa bulijjo buyimirirawo na byanfuna lwero muli mu kampala mumbuulireyo ekintu la tafutakiru ila lmaani mumpangaala yammwe nga tikiyimirirawo na byanfuna paayo kimu
Zino rights. Buyo mwari na kaya kabu nyumba ye. Oyagala kitanga ala. Ojaku zite kako. Ofune kutitanga. Teka kwa sente. Ofune kitanga ala. Ola stecho. Sigala mchimururu. Kati toyomba. Kaza kubita akasimu. Yaka weddeko. Toyomba. Welezo mkwaru weweleze vili mateteko. Nakana kitanga ala. Kwa mula haya. Wateweja kwa ina muziki. Haji latifu, mwema iti sana. Oruzi weno uruida wa. Tugetune kumazi. Mwema bazarelu. Oruzi weno uruwa. Angabia na washa no water. Kwa mwakuli. Ne, uruwa. Awatari mazi. Gasante. Kunotocha amanyi wa waliruzi. Ne, uriwa sumuru le tondo weriti. Elapa wa national water. Bakula kakapapula kawe nga drop ye tonya. Neka mita bakate kene mabiganga tena tonya. Buriwe tonya mweti ngejireti. Buriwe tonya ngejireti. Mwezi olugu wanga katimukure etano jiruwa. Wadili hala. Kuno kwe kunaba. Mwe sumuru na shawa. Mwe chisumuru le. Neema nyantezo sumuru desente. Wani wade mgezi noda yoka domo lako. Mwamukwamu ya ribafu ya mwesma imu ingali ya kusa na yema nyati osumuru la sente. Na madeko ni makaga muu. Allah mawaya wewe kusente. Mabegao. Ni watu uzaku wakuru mkalina. Mami makaga muu kushakabulu wani. Makaga muu kuwa guru. Na ina genzo kujo. Tatichi ni mbali gati. Nga spuru eri wa guru. Sini mpuru ngeri wa guru. Ngocharu oza kuta kubudomola. Abantu kuru wazitate wa guru mtu. Murusonya buanduza hawe. Atia komu ni mchala we. Leba relaxing. Leba maliba relaxing demu sende. Teri kuria, teri kunywa, teri kunawa, teri kuoza, okuja konati. Barakallahu fiku honorable. Ebyo kuchama makagaba tujagala kweyamba ko byagwawo kwata bitukumi bitano byo obali 10 ruoga tujagala kumala buleta abuwani ugati yingi na salama nsali bila nechi ko kwa makicho wabo bade mulowore za tonya yambira wo bata de wo bupande okuku atango yili netinga wano fanyo mutwalo 10 mwanokwendo kitu kati ya 10 na alijawa nga we kuniza ngono nyake basasulira. Kusama kwa mwana. Kujanjami wako wako wa mkazi wako wa abana wako. Kutambula kwa. Almanu kiyamu, kiwamu lhaya. Ebyefuna. Bwekwe kuimili domu la mwomu utu. Engoye zoso naze mwamba. Domona yama la mvumba. Omono yama la mpia. Ayuhal muslimun. Bagana wanga abasilamu. Istaikidhu. Mabavuka abachasaga. Mudenguru muzukuke. Tute kwa kuno nyasente. Na kuzino mabavuka gati twagala sente. Twagala ki? Mumbera ki? Mumbera yonna. Tuangala senti. Tuwari mkuzika sheke nkata. Debi yote katikiro na agama. Tiba seka. Ejana mjitusome senza. Insha Allah tujajitu ukama. Na yetu chari wano. Mutuburi ya mbakula senti. Aniye. Mutuburi ya mbakula batia senti. Tuangala chi. Omusilamu ne senti. Obusilamu ne sente tebawuka na lwansonga mmeka. Ekisooka batondebwa kusinza Allah. Naye nsinza mpitirivu nga tosobola zikola okujjako na sente.
Ekyokubiri bantu obulamu bwabwe buyimirirawo na ssente. Naye abaffe yala kufundikira olw'obudde bufaanagana, buli ssente omusiraamu agikola, buli ssente omusiraamu asinza nayo Allah. Yala ebitabo byangania bitutte, abaffe bwe bakugamba nti twagala ssente, buli ssente ffe tugikozesa. Bwe tukugamba nti ssente yesinzibwa nayo Allah subhanahu wataala, abaffe buli ssente esinzibwa nayo Allah. Aljawabu la, aljawabu la. Anseeri nti nedda, si buli ssente tetugirya, si buli ssente tetusinza nayo ani, tetusinza nayo Allah subhanahu wataala. Ssente gye tukozesa tukozesaamu yokka yokka eri halaal. Hadithi zino simanyi oba tunazisoma kuba eddakiika 10 zino ezisigaddeyo. Hadithi esooka يا القاسم متمن ومخيمرة قال يا جابا تقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جابا بقوا الله قصصني من مجبرك ويه يا جابا من اكتسب مالا مما أثم, من اكتسب مالا مما أثم ومتو سنجي النا أفنى السيد إن جاب مزب كل شونون. Nga byono ono kibye mukola ne mufunamu ssente, mwe mwefuula abatabimanyi. Nga byono ono kibye tukola ne tufunamu ssente, abavubuka mwebala akapapula, abavubuka mwebala akapapula, mwagenze kukuba muyindi, genda omukube bakuwe. Naye Allah subhanahu wataala yakugaana aga nti innama alhamru walmaisir zaala. Allah yaga nti rijisun, obwo obukyafu, obwo obukyafu kebereenga ensi yonna eriomu eri mu betting. Allah yagamba ti rijisun من عمل الشيطان, بيقولوا يا شيطان يا مولي مو مجسد فاجتنبوه. الله يا قاتل مبيلين ولا جواب سيد داو ما يوم تبغى سمر كنا ولا جواب سيد إلا سيد ما عليك بس كوبا وسيد كتب بيراو ما يكتب بيزاو أروارو واسيد وايد أسمر كوبا يوم يجي بامكوا بكدوم تانو بامكوا مليون. Naye era olwo olumu n'akubayo emitwalo 10 n'otunulira obwongo obujinga ng'obwo. Omuyindi amukuba emiliyoni okumala omwezi n'ajja amutega n'amuwayo emitwalo 7 kati omuyindi leero kye namukoze weerabidde gyakutotteko kakadde n'akuwayo akamaso ak'emitwalo 5 naye zino 5 z'ofunye ozifunye bilma athamin. Abakyala mulembe mulungi, nalabako enanga, nalabako enanga Fredi enanga mwogezi wa polisi ng'agamba nti gino tegikyali misango mu Uganda, batasanga omupoliisi ng'akutte bano abeesimbye ku bitaala nga bagenda okutunda emibiri gyabwe bafune ku ssente. Era olwaleero tebalina we batali, kisaasi tebannatuuka, waba tebannatuuka bajja. Ubashirukum, n
la hawla wala quwwata illa billah. Anti bali bwayise bwayise batuka gwe wetelawo ku mitala ngodda enabweru hasi Allah. Naye ekyo kye kimu ku bintu ebyenfuna olwaleero. Yasinun abakyala beyinda va kwabo abokumakubo abakyala illa man rahima rabbi nawo batudde waawo awo batudde waabo webali awo ng'ayina amwendako nga bwamuwayaka namwendako bwamuwayaka n'abasajja babagula من اكتسب مالا مما اثم اناس ابسلام يبيعون ويشترون الخمور ابسلام بزو نبيك نوكو جسولا بجسولا الى بفن السنت من اكتسب مالا مما اثم امتو يلي نايب وافن السنت اقوز جونو ازي جمو قريتا لدو abasilamu bali mu riba siitum am abaitum basilamu bali mu riba microfinance zina wesa kusene mu buyumba bwaffe kusanga abakazi kuchalo abasilamu bachala gundi gundi nga tugere napi batuwa mukoko obasanga basimbye layini kubunaka kwa microfinance nabo batu barunda mukoko nebirala من اكتسب مالا مما اثم ومتو ينسنغا فني مالي مونغلي يفانا كانا كوبو اتيو نقامي يتبولي مالي يقول عبادة يقامت فوصل به رحمه نا يونغانا يورو غاندا روي او يقول اتيو يا امرزا وبا غاندا بي فوصل به رحمه او يقول اتيو مفمي ومبوا مويسو نغانا واريا زمانا الله أو تصدق به ومن أباكن الصدق جاكوز هنا سنت منجري ساريتو نيمو يتربوا أكو صدقا أنت ما قام نتسنت سكولا سيا زي سيزي وانا سو الله أو أنفق في سبيل الله ومن أبيران أستد منجري يونا الله جايا غدا أزيم يمو مزيكتي أري سيزامو باتو بوكا أسو بسيزامو مريكوا نبي لا نبي فانا كنا كبر أبيتون يا جاب تجمع ذلك كله جميعا بيون نبي وبيا كوزة مزيكتي سماي يكورا بيدا بمركوا سماي يكورا بيدا ماما وي سماي يكورا كوجند بيون نا الله جند بيكون عنيا كوي فقذف به في جهنم الله مسوس كنا بيون مريرو كتجزا تبيان بيونو omuzikiti oguzimbiddwa mu mali ya haramu omuzikiti ogwo gwennyini guba kyono ono kunnanyini gwo saddaaka ekolebwa mu mali ya haramu saddaaka eyo kiba kyono ono kunnanyiniyo okulera mulekwa mu mali etali ituufu kiba kyono ono kunnanyinikyo la hawla wala quwwata illa billah era محدثي يا ابو كفير وقول يا جانتي كان ذلك اسرا عليه او كوبا مسانغو كوبوي عباده يوناجو كولا مماري يفوتم مكوبا غتالي ماتوفو كيما تشونو تبا عباده كيما تشونو تبا عباده الله اكبر أرب يبي أنا مو يبيرا حديث يا عمرو عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أدابا يبو يا يقول بكزي قد إذا أديت زكاة مالك سنقوم توزك من مالي فقد قضيت ما عليك الله تعبونا أنا أبوك مزي نيو من جمع مالا حراما ومن جمع مالا حراما ومتوقعنا يماري يا حرام ثم تصدق به
oluvannyuma n'omusanga ng'asaddaaka mu maali eyo lam yakun lahu fiihi ajirun lam yakun lahu fiihi ajirun tebaamu mpeera n'emu tebaamu mpeera n'emu wakaana isiruhu alaihi hadithi zino obuhozaga tuzisomeeko mu kitabo sikikweka bakiyita sahihu targhibu wa tarhib sahihu atarghibu wa tarhibu ntuufu tezirina nsonga mu muzingo gwakubiri ekitabo kino kyatunulwamu nekyekenneenyezebwa sheikh muhammad bun nasiruddin al albani arafe emaali etali ntuufu tekola ibada emaali etali ntuufu tekola ibada tesinzibwa nayo allah sheikh abdul karim sheikh abdul wali yinza obutabya musobya agamba omuntu tine bweba hijja nga omuntu gyakoze mu maali eya haramu kuba hadithi zino tezitekulula maali tezitekulamu ibada ndala ku ndala alaga nti ibada yonna kebeere ya itiku rakaba ne bweba yakutamuddu kasita ogikola mu maali eya haramu ombaka alaga ebintu bisatu lam yakun lahu fiihi ajirun tebaamu mpeera wakaana isiruhu alaihi omusango gwozifunamu thumma kudhifa bihi fi jahannam zikutwala mumuliro gwa allah abaffe twaga nti emaali eyimirizaawo obulamu ng'oggyeeko okusinzibwa nayo allah abaffe eriibwa hadithi bbiri tuzifundikire tufundikire tukomaawo eriibwa omuntu agyambala mwolugoye omuntu aginywamu akacupa ka sooda omuntu anywa cupa ya sooda oba ecupa ya mineral water oba omuntu ali ekindaazi mu maali eya haramu la بقى يقام صلى الله عليه وسلم فحديث يا أبو هريرة إن الحلال بين إبن حلال بمن يدوى بروج وإن الحرام بين ما إبن حرام يقول هذا بمن يسوى وإن الله أمر المؤمنين الله يلقي راب السلام بما أمر به المرسلين بيلقي راب السلام لا حديث قالت إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا الله مروجي إلا تكيز وكجا كيبتي وكجا كيبي روجي لا قالت وإن الله أما السلام من مسجد هاي ما زمان قال الله يا رجل أما السلام قبل يابا رجل بيبيني بما أمر به المرسلين بيا رجل أما بكبي يابا رجل أتيا يا قامت يا أيها الرسل يا تاني كلا كوبا بكا لقد جابان جم بابا نبي بانج أبا بكا بانج كلو أبا في مال يتالي توبيريوا كلو أبا بكا بانج ما بوا بقى كل شيء تجونا وما رانك بكا كسم من الطيبات وما رانك بكا كسم تجونيا كله حلال وعملوا صالحا bwemalanga okulya ebyokulya ebituufu omubaka wange olwogenda mu maaso okola emirimu emituufu ekyo kirabyo kyabaki kyababaka ba allah naye yagambye nti allah byeyalagira ababaka ababaka be byeyalagira ddala mu abasiraamu eyo aya yandibadde emala omusiraamu okumanya nti si buli kimu nti akirya si buli kimu nti akinywa si buli kimu nti akyambala naye allah yaleeta etwawulidde eyaffe naga nti ya ayuha allazina amanu abange mu abasiraamu mwami oba mukyala kulu min tayibaati ma razaknakum omuntu talya buli kyasanze omuntu alya kiri halaalu alya mukyavudde mu byanfuna biri halaalu washkuru lillah
إن كنتم إياه تعبدون بما قدركم مسين زي الله ومتوا سين زي الله بيا جبتك وكبانك بيا حلال أرثي إما يتلي حلال يمرزا وبلم وموتوا ثم ذكر الرجل بيمرنا في يمرزا يوم سجة يطيل السفر أرمو كان الوامو أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول يا ربي يا ربي عبادي يبسك تجبوك نيوم سبه للدواء ومطعمه حرام ومطعمه أينيك سبويك نيني أفني بيوكوليا إيراليا نيجبي تبيوكوليا بيبيا حرام أرفني أعتني أكوني ومشربه حرام أمسلام وأنيوب يكوني بدي حرام أكنت أتبقى مزنا يكوزم حرام مارب يكوني حرام أتبقى يكوى أمبالا وملبسه حرام أيام بلو رقوية أروابد مماري يا حرام وغذي بالحرام أربع ربك مروجي يا مسكين نسأل الله العفو والعافية فأنا يستجاب لذلك عبادة زوم الدويو زاكولا زنبكي زوازكي وا الله كلنا نسأل يوكو ليا يوكو نيوا يوكو أمبالا بينا يا حرام بينا كقوات كبينيو كوكسيزا قوم السلام ولذلك نور يسونغي مغالا وانغي ختاما يسونغل نقل مو أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان يأكل من خراجه يلينام ومقوقو ويسيبك أنغا مقتلك ومبورو لباتون ومقوية وينما مولدناك سين وكان له غلام أو شاب يلينام ومبوكا أمتون ومقوقو أو نقل مو ومبوكو ويجيدا مكتري ناكم هنا تشيلاز جيت الشبت ناس عن أبو بكر مكماوي قتلنا أبو بكر سنت نقول تسيون الشبت كم هو عندك أكو يوريزكو ليك تشيلاز كأي ناري أكو تشيلاز هو تشيك كم روبوتو أبو بكر أبو أبوز مكماوي أتدري ماذا أكلت نيوم بيجي تشوريب قلت لا تشيلاز But it's chapat. It's chapat. It's chapat. Nayoma ndiye munde. Ngati yaba deetia. Nayoma ngati kuntu kaditaka hantu rajulan fil jahiliya. Nga sinna sila mukeri. Ninomu sajjabu narina saula. Nga sinna sila muka. Narinomu ndunga namu saula. Okusaula mukumanyi. Na ye. Wama uhsiru yauma idhinil kahana. Nalina lisi yama nyenyeri yoku saula. Na yeka tuonda, yakola. Na kuna mwomu gasu. Na yena na atansa sura. Na yakola adya. Na yansa sura. Leroba dendi mukatare nga mbulaba. Nga Usama. Te wansa sura. Sete zange nakole na te wansa sura. Na mga di, fosi zani mbeka. Namugamba sente nakulata namusasula empeera ye yokumusawula bwamusasula ngwera omuyala afunye akasente ke nagulayo ku bindaazi naalyako ekindaazi ekyo kyeyagenze nakyo ekimu nawaaka Abu Bakari Siddiq radiallahu anhu nagati ekyo ekindaazi ekyo kwenkuwadde Abu Bakari adkhala yayingiza olugalo mukamwake حتى استقاء بكر ويابوكا ناس سمريو النبي يا يجي سمر كانوا لا يمكنون الحرام في بطونهم تبكر إذا أنت يأكل يجري حرام نجارا أنت يجد نجارا ما جزت فرميو كما أنت أتمنى أنت يوم تتجد تبكى حرام ما بالك أتوارو قوي أتوارو أنزين إما يا حرام تزيب وامونجو
omuntu najebakamu emali ya haram tegulibwa moto kwa omuntu navuga emali ya haram tegulibwa rugoyo omuntu naluambara omuntu yajjanjaba na mali ya haram abadan tukozese mali ya kikati mukyokka mukuyimiriza obulamu bwaffe mali ya halal mali ya halal ama alharam mali ya haram teina kifo jetuli obusiraamu bwabayana amakubo agali halal ne bubayana n'amakubo agavaamu ebyenfuna agali haram naye tetujja kusobola gatuukamu mukkirize tukomaawo tufunye ebintu bibiri byokka ekisooka obusiraamu n'ebyenfuna tebaawukana balina akakwate kanene nnyo lwaki olw'ensonga bbiri ensonga esooka ebyenfuna bye tusinza nabyo allah ate ng'ekyo kinene nnyo allah yatutonda kubeera mu nsi muno kumusinza ekyokubiri ebyenfuna omuntu yenna mu nsi temukyalimu kyabwereere ebyenfuna bye biyimirizaawo obulamu bwaffe kati oba oyagala oba toyagala oteekwa okuba n'ebyenfuna ebiyimirizaawo obuki obulamu bwo ekyokusatu baganda baffe abaffe omusiraamu buli sente yonna agikozesa nedda sente zangeri bbiri waliwo sente eziva mu makubo amatuufu eza halaal newabeerawo eziva mu makubo agatali matuufu eza haramu awo omusiraamu akozesaako ekikula kimu ekyebyenfuna kyekyo ebyenfuna ebiri halaal ebyenfuna ebiri haramu omuntu yenna bw'abifuna bw'abikolamu ibaada tekkirizibwa mu maaso ga allah ibaada gyakoze guba musango ku ye temubaamu mpeera n'emu era allah wakukuŋŋaanya nabyo mu muliro jahannamu byebyenfuna ebyo amakubo ago agavaamu ebyenfuna ebiri haramu go agamu geegaluwa tetujja kusobola kubeera nga tugalambulula olw'obudde mukkirize tubeere nga tukomaawo wasalli llahuma ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim subhanaka allahuma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.